mwe muliwo ngaba nsekezi mwagaliza nnyo okukungiriza olire bw'omusanga ng'ali akakwale ogamba nasanze wagundi bali amaaya gye bafumba kubanga wano mu parliament I have what they call entitlements nina ebiri entitled nze nagambye nga mpita mu office ya leader of opposition the right honorable Joel Ssenyonyi whom we esteem so much era gwe tuwuliriza mu ofiisi yatugamba kwanza ndi shadow minister nze tugenda gulu okusinzira ku public opinions we are a representation of a public we are not representatives of ourselves tuchikirira abantu baleta ebirowoozo byabwe ne bagamba gye mugende gulu tewaliiwo nnyo kipya kye mugenda teeseza gulu kibaleme kuteeseza wano ngenza okutunuulira ku outlines ku bye tugenda okugira nga kuliko okusinkana aba boda b'eggulu kuliko okugenda mu butale kuliko okugenda ne ku ntaana y'omugenzi yali sipiika Oulanyah n'ebirala ng'ebinaateesebwako ebyo tusobola bifunira off peak time ne tugendayo kati ffe nga bakapani tusobola okugamba titugenzeko ku kyalo kya former speaker Lerato Oulanyah tumulabeko nga si mu biseera bino biri bize oba wa bodaboda kati ogenda kusinkano wa bodaboda w'eggulu omukolere ki nti bona otuuka ne ogamba right honorable bodaboda member nzize wano okulabako do you have anything you are going to give them ebintu wa bodaboda byetaagisibwa wano ku fulo ya parliament to discuss ngengeri gye bayisamu obupikipiki bwabwe gye babukwata n'okulaba nga bafuna soft loans si kugenda kubasinkana nkati owa bodaboda owe Nakaseke bw'anandaba nga ngenza jagula naffe muleeteeko palamenti yamuwane Nakaseke ku bodaboda stage twogereko nammwe tubabuulire ebizibu byaffe kibaye oba kugaba elementi oba kugaba buno kiba babuyita batya buno bulifurekita oba bulifurekita mubuteeke mu kimotoka mugeye nti abeeyo mubabe bulifurekita ne elementi tukigale eno tukole emirimu kakati byebyo ebintu abantu bye batutunuuliramu that's why there are very many Ugandans who are treating us being unserious lulinga bw'oyogera nti ono honorable member nga nawe obeera honorable naye olwaleero omala kwennyonnyolako ndi honorable member n'oteekawo obukwakulijo naye lulinga bagamba ti honorable member ekyo kiba kiwedde naye n'omala kwennyonnyolako tibaninaye nze ombuuza ebya ssente zange essente baasindika ku accounts zonna mwe muŋŋambye kubasaamu vaasi ku ssente zaffe ku akaunti zaffe tulwaningirako businesses kati eba kugambye nti batuweereza 1.6 million per members account it may be there naye nze wembanga nakugambye nti sijja kugenda ate onteekerayo zaaki olina tuwuliriza kye nkugamba oyagala kunteeka efuuke nga service awaadi kubanga ojja kugamba memba bamuteereddeyo ofcourse ife wano waliwo etteeka bwe bakuteerayo ssente n'otagenda bazikusalako oba oyagala oba toyagala naye ekyo mubadde temukimanyi era sometimes ife nga bamemba oyinza okugenda ng'olina okugenda mu firudi ne bakuteerako ssente n'otagenda only those members who signed in the firudi be bafuna ssente ezo kakati wano waliwo ekiseera palamenti w'ejjange erikavalinga buli ataatambula ogenda okwekanga nga bwakusazeeko ssente ezo zennyini exact amount so kakati bweba mwazitaddeyo oba kati obadde oyagala nti gundi agenda akwate mu ssebo ngenze mu banka ng'okola politiko bulingi mungenze mu banka banteereddeyo miliyoni emu mu emitwalo nkaaga yino ngikomezaawo so what yes you turned it so what after all it is indirect recovery whether you want it or not parliament to recover that money but for me I told you earlier that I'm not going you had my statement you had my word why did you put that money there but anyway it has to be recovered by parliament at any cost kwafe tumanyi kati kinzo okuzimba amawulire ababaka babateereddeyo ssente ne batagenda kati bali mukweliira naye mubuuja nti meka ng'olijjajja wange ow'omukyala amanyi banteereddeyo bukadde ataano nange bwe nvayo nenyonnyonnyolako nti banaye bataddeyo akakadde kamu emitwalo nkaaga of course it is some good money but to a member of parliament
That's not too much money. Even if you want it to be recovered today, I can recover it. Neka tigwe tungo wa mawe tusura kungamba. Kubamwe muri nda tukole political bringi. Mbona lebo member ya ziza ye zizeze vata deko account. Nze nsuvile chote muja kuchida baku season yeno. Ya zitadeyo ajaze recovery ingira. kubanga sebo eno season ya anja ulomuko. Eno season ya anja ulomuko. Bwobanga nina kufuna maya noteka ya kakwaliko. Osoro kunjo gere zako. Gwe gendo je ya kakwaliko kazeyo je wakaje. Ya teachers inayo ya kaje tugibwe. Bale sebi propose vita kuatagana mbubuli msomesa ya dewa nasara nino kubane diguri. Nenga bale ta propose ezo. Ngane mubakaga bubaba za diguri ze bali na munga na zola ba ambaleza kugeta bugesi. So nze nga mubaka wa parlamenti. Nsubira nti kino si kyavunaanyizibwa okuddira ba medical interns okubateeka kucyokya oba okuba malamu amaanyi oba okuba disrespecting. Let's learn to respect people in their professions. That's how these professionals will do their noble work because it is their calling. Baba ngoli calling ye kubeera musawo. Find a way how you can help those people. Kuba ntera okulaba no ne twewola sente. Netuketalinga n'ebintu ebitayamba nze nganzo mbaka parliament nabadde proposing. Imagine it sente zetu tuto kutule guru. Just 5 days, but which will even be like 2 days. Tugambye nti tutoleko, ba tugambye the right honorable Joel Ssenyonyi yagambye kubeno budget ya chama. The right honorable Joel Ssenyonyi yatugambye they will spend 5 billion. Let me assume netugamba nti zino zona regional sittings tuzisazizamu for the betterment of these medical interns. Tuba weyo at least 15 billions of that man as a starter. It can work. So newe tulaba ensezi tulinanye zitu sekerera. Ensezi tulinanye zitu tunulira. Naba antuka titebacharaba. Relevance ya kusoma. Omuntu ye nabu abasomye. They invest time. They invest knowledge. They forgo so many things they would have done, but they chose to go to school to take care of this country in terms of medication or health as a science. Katifa wetu erao ne tubazanyirako then chigenda kubanga si chabuli jomu si ya fe Uganda. Toka ba medical interns bava mufe era buliwo sango omusawo yenna omuwe kitiibwa kubanga basoma neba male banga linje lisinga ko kulya fenga fa basoma ebyenfuna nga basigaddeyo buliwala bo musawo regardless waji ali trend kabe musawo wa kinansi obo musawo muganda omuwe kitiibwa kubanga batekinga a lot of their time okola research ebigambo ebyayogeddwa head of state bimala mu amanyi kati bikulaga nti buli omwali wo kululwe you are there on your own. Kubanga bw'omanya nti no nti abaana bano their parents have over invested in them. Bazadde babataddemu kye bateekamu. Neba reaching at a certain level. Then government can take over. Never owning. Mu nsi ezikulaakulanye ezitafugibwa ba dictator. Government owns interns. Naye wano olw'okuba nti buli omu ali ku bibye. Abakulembeze bayinza n'okulowooza nti no bano ba medical interns bayinza n'okubalowoozesa nti basawo ba kinansi kyoba basawo ba kinansi bagende besasulire. Tusobola kugamba musawo I invest in the time atenga ya catering eri obulamu bwaffe n'otandika okumuzanyira konti besasulire. Yet you have some money to give to musicians. Ba musician bano basimanyi bano abazina ebidongo bya ndombolo na biki ebyo ebiralala. Ndaba omukulu abayitabu abawembeja simanyi ba advisor babawe mulieko. Ne baba wa kati tusibula kuleka doctor no gamba nti you go for a musician tiba musician oba we sentezo echo kiba kitumala mu amanyi na dala fenga abakulembeze kati nganzo mubaka wa parliament nalirowozeza ebigambo bya president na abiri calling na gamba to medical interns I am very sorry I made these statements maybe abadali stressed. Na yenga omwana nga asoma. Kati tunazamu tutia emijiji emite jisoma. Kubanga weba okute guanga techite etakureta mundu zoka.
You kill a nation by killing institutions. Obango killing professions. Kati rulie danga febo olaba royo omutia na kati baroya bosango olaba ngo msaji agaro kube chivanja cho. Kwanga most of them are used in land grabbing. Na hebo etuwa belanga muuniversity nze na liye makere muuniversity na vayimu 2007 mumicho hall. Nga ninaba roya abani nanye, nga roya akera kumacha, nga muinamu mutia, no musawo nga mumutia. Ne kati olwa lero buli omwa gambo boli musawo weitire woko kati tocha ya ula wakati wa musawo muganda na dokito ono wo mudwali bonna babona abona che kimu ato obo musawo muganda kale kale kokubanga ye bakira ya ntibe bamulekera woko na ali yako na yono ono wo ono wo kulubawo ye bamugamba genda wefe ko totubulira kakati mugenda kusanga je baita heresy crisis. Ngo sango musawo no genda mudwali ona kuwalula omutwe ne bakugamba nti omulwadde gwo walula aliko oxygen aga tombulira bwabwe muba mulaba nti noti tetu yengerije tumukutemu mbi mu mujewan sonze nsaba ngo mukulembeze as parliament we can even pass a supplementary wano twati no twita mulumulambu amina ayagala sente ne mujja ne tukwate engala bizaffe ne twisiza amina 400 something billions ne tukoma ne batugamba nti mubadde mukyali awo magola ayagala sente simanyize ekyumbu ekyumbu za kyuma chachi ne mukoko kwesa sulira bills za bwezo government zeba deko banikira uno kwekala kasa.